Eyo ye embeera y'amakubo agasinga obungi naddala mu disitulikiti wa Kiso nga kino kye kyaviddeko ne bannabyabufuzi olunaku lw'eggulo okululangirira ng'olwabadde olw'okusimba ebitooke mu mpompogoma z'ebinnya ebiri mu nguudo. Tolina bw'otugamba ffe tuveeyo tusinika amanyo mu kamera tumwenyeze abagenyi abazze naye ng'abantu baffe bali ku bitanda bamenyesa emigongo lwa nguudo ezifaanana bwe ziti. Kuba omusolo baguwa mu ngabe bateekeddwa okuguwa. Tunyigiriziddwa ekimala. Tusaba batukolere kkubo. Embeera y'oluguudo luno mbi nnyo. Amazzi gasala. Tugenda kwekalakasa okusingawo. Kati abatuuze b'oku byalo okuli Mutundwe, Kirinnyabigo ne Kinaawa bagamba nti oluguudo lwa Mutundwe Kirinnyabigo bayingini abaalukola baalussaamu ebigoma bitono ddala ebitasobola kutambuza mazzi okusinziira ku bungi bwago ng'enkuba bw'etonnya amazzi gayita kungulu w'oluguudo olwo ne gaserengeta mu batuuze ne goonoona n'amakubo ga bulungi bwansi abatuuze ge bakozesa. Gajja mukoko omuyitirive ennyo bwava waggulu bwayita ku luguudo lwa kolansi. Bwajjira yatwononedde kkubo lino lyonna nga bwe mulirabye amazzi gayita kungulu ate n'abakola wali obugoma baateeka butwaggulu tekyasobola kuyingiza amazzi mu bigoma binene tusaba abakola oluguudo olwo ekyo bakikoleko mu bwangu. Abatuuze bagamba nti oluguudo lwa bulungi bwansi oluyitibwa Gakirawo Road nga lwe lugatta Kinaawa ku Mutundwe lwonoonese ebitagambika nga lwesimyemu empompogoma olw'amazzi agava ku luguudo lwa Mutundwe Kirinnyabigo amayitirivu ne goonoona oluguudo lwa bulungi bwansi ekintu ekitadde obulamu bw'abalukozesa n'abalwangaliraku mu matigga. Ne bafuna obubenje aba boda ng'abo bagwamu nnyo emmotoka ne ziremeramu okuziggyamu lubalutalo naye kati kikyo kinyiridde. Okwogera omwana yagwa muno mu kinnya muwala amazzi nga mangi ng'enkuba etonnye. Nze kennyininnyini ffe twakwata omwana oyo waliwo n'omuzeeyi eyagwamu ffe twamukwatirira ne bamuvuma mbu atamidde naye bambi yali tatamidde. Just yaserera n'akola ki n'agwamu n'epiki zennyininnyini zibadde zigwamu abantu nga baganywa amazzi ekinnya kibadde kiwanvu. Bagamba singa bakola oluguudo lwa Mutundwe Kirinnyabigo baalussaamu ebigoma ebisaanidde okusinziira ku mazzi agava ku nsozi ze Mutundwe tebandibonyebonye bwe bati. Tuze ndi wano tuteeza guno ekkubo abaana bagwamu nange nazze wano kukola kuyama ku kkubo kuba lyaffe nange mpitaamu wano. Ekinnya kino kibadde kya bulabe nnyo lwa nsonga ki nti ababooda ababadde bagwamu abaana abato babanyululamu kamuwanga amazzi agava waggulu awo agayita wano mangi ekirala nti n'omuntu ali asobola osuulamu ebintu ebikyafu ekintu byonna ebifudde ng'asobola obisuulamu liwa. Twafuna obuzibu bw'amazzi gali agava ku luguudo lwe olunene lwa Kirinnyabigo Mutundwe ne gasima ekinnya ekinene kati bwe gasima ekinnya ekyo ekinene abantu babadde bagwamu aba booda nga mugwamu ab'ebigere so kati twekozeemu omulimu nsooka okwebaza omukulu Timotimo Bekeri akoze omulimu guno n'atuwa ebigoma n'abatuuze ne beekolamu omulimu okubeera nga basonda ettaka lye tugenda okuyiwamu. Kati basazeewo okwekolamu bulungi bwansi ku luguudo lwabwe olwa Gakirawo Road kuba atalina mukamwana yeeka mwana yekka ate ng'abantu badde batandise n'okufiira mu biwompogoma bino. Baleeta n'ebifudde ne babisuulamu nga n'ekifudde bwe bakisuulayo tosobola kijjayo naye olw'ensonga nti bwe tukirabye nga dda mutuufu kiba kya buswavu kulaba nga wabeerawo embeera ng'eyo ekosa abantu. Netugamba nti katwegatte Kinaawa ne Mutundwe tukole bulungi bwansi naye ekyo kiraze omukwano munene nnyo nti bwe biba byalonga bikwatagana. Nga saabu babya bimunyamba nnoonya omwana wange ali wange era mba nzookera wali mu kimu kinya n'abaana bonna bonna aba banneiba bange wano. Olw'ekinnya kyo ne twebaliza ddala abakulembeze mwenna tweyanzeege. Ng'oggyeeko abalukozesa ate bba abasula okumpi n'oluguudo luno embeera yaalwo bagiwanda luluso anti bba abakulu basobola okwegendereza obutagwa mu binnya bino kyokka bba abaana basiiba bataayize. Mwami Timotimo tukwebaliza ddala weebale nnyo. N'amazzi gawunya okufa obufi ng'omwala mukyafu bayiwamu kakicya buli kazambi yenna bakola ki ate ng'omuntu agwamu asobola okuvaamu ng'alwadde baba booda babadde bagwiramu ddala. Newankubadde abatuuze bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo Kinaawa Edward Gakirawo ne ssentebe munne wa Mutundwe Ssekitoleko ekozeemu omulimu okuziba ebinnya by'oluguudo lwabwe wabula wawulikiseyo amaloboozi atagawakanya kino ekikoleddwa nga balowooza nti bandibbiramu ettaka lyabwe. Kino kibadde kattiro eri abaana baffe abatuuze baffe wamu n'aba boodabooda waliwo abooda omu yagwamu awo twajjamu mujje poliisi era yaliwo nga ki ng'obujulizi n'ebeerawo nganze neiba waakyo mbadde ndi mweraliikirivunya eri abaana bange
nga wuma bono bwebunta asako mulimu ebiwompogoma ebiwompogoma bino byolaba mulimu nababbi omuntu ekwekamu nakola ki najja nayagala nokukuba omuggo ku kasozi kano naye twebaza naddala chairman eyavudde mu Kinaawa owewaffe n'alemererwa owomukinaawa najja nakola ki n'atulwanirira kitegeeza oyo osobola n'omwongera akalulu road is too busy sana kuwira busy how it is kubanga since morning up to evening twisa buli kika kya motoka buli kika kya motoka twebaza chairman bannaye chairman yakoze omulimu asana mwongera kisanja abantu abasinga aluwa abantu abatayagala nkulaakulana ate abantu abasinga tebaagala kintu kibatwala mu maaso nze mbadde ngamba bwe nti twalibadde ngwala mu mwenigulo ogenda mu maaso twalibadde tuwekemba tukwazaganyiza waki wamu kuba amazzi agamuko kabegave mutundwe gayita kungulu ku luguudo abaana abato babadde baagala kugwamu baleeta embwa ne bazisuula mu biwompogoma bino ababodaboda badde bagwamu ne bamenyeka emikono abamu bagenda kutuuka mu ddwaliro nga bafudde tugenze okulaba nga ffe tetujja kulinda mbeera eyo abatuuze bagambye nti ebinnya bino bifiriddemu abantu bangi ate abandi ne babimenyekeramu nga waliwo n'abamu ababisuulamu ebisolo ebifudde ne bivundira omwo n'amazzi amakyafu gwe wamu abasula ku luguudo luno ne beetamwa beebaziza babayambyeko okulaba nga empompokoma zino baziziba gakirawo loodi fuka yavunaanyizibwa era y'abantu bonna tugyetaaga ate tugyettanira nnyo mukoka abadde akubutuka waggulu eno n'abanga oluguudo lwonna alututa ate nga lugasa abantu bangi nnyo abakinaawa ne mutundwe embeera y'amakubo embi ezeerabwako mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga ne mu ssabbiiti eno ennyini oluguudo lwa Sembabule Bukomansimbi ekitongole kya NRA lwekikyali mu kukola lwaguddemu ne lwogeza abatuuze n'abakulembeze ebikankana kali bankubidde essimu ekiro nensula nga nkolaki nga nina okugenda okulaba omulwadde tusaawe no mbadde sidda mabegaatusaawe no saawa bbiri abayinula tewalinaomwala bitako tetunalako injiniya yonna kitegeeza omulimu gwakunkwasiza ne kyamaani wange emmotoka zaabwe baazisimbyawo tetugenda bakkiriza zijjawo nga buwazi ekizibu ekyo twandisabye minisito ya wakis ekole omulimu egate ne UNRA abantu abo bamalirizeewo kiyenji moses deuta tv amasukulumu.